Sir Eddie Samusuza aka Eddie Kenzo, the big talent CEO, avudde mu mbeera enaaba nga addamuko si mu bubi nnyo, naye abadde alina okuddamu kubanga agamba nti ebintu ebimu bimususeeko. Mbaniriza mwena mwena abali ku NCK TV, mwe bali kubanga mulina ffe. Gigenda gitya, gitambula gitya? Katusuubire nti buli kimu kitambula bulungi, ate nga nammwe gye muli bulungi. We tulinnyonga bulijjo okubanga tubatuusaako amawulire ag'enjawulo. Gwe tuula butuuzikalira, ebisigadde bitulekere tujja kubanga tugakuwa. Oluvannyuma lw'abayimbi abamu simanyi oba babadde basaaga oba nga babadde bamininga byeboogera, okuvaayo ne bagamba nti okuva Eddie Samusuza mbu we yafuna Honorable Fiona Nyamutoro mbu bya copyright byaggwa, mbu tatyalina kyabanja gavumenti, mbu ye yali agobyeyo kimu mukyala, mbu ke yafuna omukyala mbu kata akoze ki, ebirala abayimbi beefeeko. Yabange ye Eddie Kenzo n'abuuza, kati abayimbi beefeeko nze lwakuba nafuna omukyala ki ekigaanye? Oba nze abadde agenda mu paalamenti ate njogere olwedde egundi bagiriko bajogerako era bali kubanga bagifollowinga etteeka eryo. Ebisigadde kulindirira ki ekinaaba nga kikomyewo oba ki ekinaaba kiddirira kikyo? Abagambye nti bannange mundeke, nti mundeke, Abannayuganda bakansabira nange ne nfuna omuntu anjagala oba nange ne nfuna omubenzi, anti mundeke nange nyumirweko akaseera kano. Nfact agambye nti si mu bubi ate sikwepanka, ate era njagala mumanye nti siina gwe nkompitinga naye, nti siri mu competition na muntu. Ebyo byonna byonna bimwogera gundi asinga gundi, era gundi akubye gundi ikolayiza, era gundi nti nedda. Bannange nti bino tebirimu bya competition, era siina gwe nkompitinga naye, nti mukyala Rema yamuvinga on ayina omwami we, nange Mukama mpadde omukyala, nti siraba lwaki tudda mu kompeyalinga ate gundi asinga gundi ate gundi akola bwati, nti nedda, nti buli omu Mukama yamutonda nga mulungi mu mbeera ye yonna mwali, nti era Mukama yatonda buli omu ng'alina ky'asingako munne. Naye abasabye nti bannange mundeke akaseera kano nkanyumirwe, Mukama mpadde chansi nampa omuntu anjagala, ntate sidda buto nkula, leka ntulayingeko omulundi omulala. Nti biri ebyaliwo byaliwo, naye essaawa eno mulekeme kuteekamu kino na kino, nti nze n'omukyala oyo tukwemanya dda nga tanafuuka na MP. Nti lwakuba mmwe mubitegedde juzi wano nga mutulabye muwerekeddeko agenda alayizibwe oba agenda alayire nga minisita, nti naye ffe twali twemanya dda, nti si ebyo byemwogera, nti simanyi wenafuna ekya pulezidenti wa federation, nti ate ebya copyright nembyogerako, naye mbu olw'okuva simanyi wenafuna omukyala, kati mbu nze nali ngenzeyo kufuna mukyala kati nabivaako, mbu kati simanyi abayimbi buli omu yeebereremu. Agambye si bituufu. Muleke nyumirwa kadde kange kennina n'omukyala wange Mukama gwampadde, Abannayuganda oba abawagizi bange abaludde nga bansabira nange nfune omuntu nze tulinge, nti kakaseera okubalaga nti mu butuufu nkuze era nnina okuba nga nkola ki, nze tulinga wansi n'omuntu oyo gwe nsiimye tubeerewo tuzimba obulamu. Bagambye bambi si mu bubi, era talina gw'ayagala kompitinga naye, era talina gw'alumya, so nti bambi mulekera ebintu bino, yamukubye ekolayiza, yamukubyeko ekibaati, era biki biki, nti ebintu by'okompeyalinga si birungi. Era nalabyeko awamawulire abadde atandise
ng'atandise okumubuuza ebintu bino. Era juzi twakulabako wali ku komede stoa, wavaayo n'oba ng'okola ki, olangirira nti simanyi Honorable Fiona Nyamutoro muntu w'oddala bituufu, n'amugamba munnange sala pressure. W'oba nakyogerako oba waliwo oba wawulira, leka tubirekera awo. Kasita wawulira kye nayogera nti saagala ate tuddemu nti kw'otandiiseeko oyagala otandikirawo, otandika obuze, mwamitinga mutya, musisinkana mutya, mumaze ebbanga ki, era omwana mumuzaala mutya, nti munnange ebyo tebyetaagisa. Nti navaayo ne nkyogera mu public nti good enough, naawe n'okiwulira nti katubikomaawo, teera saagala kwongerako kintu kirala ekirungi, naawe okimanyi tukomaawo. Kino n'akulaga nti atuukiriza kiri kye yagamba nti abadde ayagala kukuumira obulamu bwe nga tebuli mu kamera. Abadde ayagala atambuze life ye ne famire ye nga ebya kamera tebiriimu. Bino ngenze mawulire, wa mawulire azze, akoze interview, oye yakavaayo, omulala akukubira essimu, njagala mbasisinkane, ate agamba nti bwe munaabanga nga muwulidde nti ng'avuddeyo ayogedde, ajja kubanga ng'ayogedde mulujjudde, oba nti naye ebyokuvaayo nti ate oba bamukyaze bamubuuze ku bintu manya, awasinkana di honalebo, mumiitinga mutya, mutandagambye ekyo tajja kuba wabudde. Nti kubanga ebintu ebyo ebimu ebyo ku ebyo bye byamuviirako obuzibu luli. Nti bintu bingi nnyo ebyaliwo, nti naddala Rema nga yakagenda agambye nti kataffe depression, bino by'okumukubira amasimu, mbadde njagala kukolako interview, biki. Ate mwanatu, zino interview zino wezimala okuggwa. Ate nga bamaze obbakolako, bagenda obbita, bo ne bongeramu ebigambo ebyabwe, yagambye bw'ati, ne bazumbulukusa. Ate oluvaawo nga banoonya atuuli, gundi yagambye bw'ati, obadde omuddamu ki? Agambye munnange ebyo byatayagalirako ddala okubanga ddamu. Ntayagala obulamu bwe bubeere peaceful, n'oyo omuntu gw'alina amuwa emirembe. Naye agambye nti mbadde seetaaga tugende eyo mu bintu by'okubanga ate simanyi gundi akolerwa ate, gundi asingako gundi, mukyala gundi bikyata nedda. Agambye tali mu competition, ate era tagendangako mu NRM oba mu parliament oba kubanga affronting ebintu bya copyright, okulwanirira copyright ng'agenda kunoonyayo omukyala. Agambye nti omukyala tabanga yeeyo mu kunoonya copyright nedda. Nti yagenda mu kubanga anoonya copyright olwedi omukyala ng'amwina nga yamufuna dda. So nti boogera bye batamanyi, nti obaoliawo boogera bintu byakusanyusa bantu abawulize, nti naye nga mu butuufu si bituufu byebamwogerako. Oyo ye musajja mukulu Idrisa Musuuza, yavaamu ebigambo ebyo nga mwenya mu bivambi ebigenda mu maaso, naye nga ye abagamba nti musanyufu, temusanyufu kubanga Mukama mulungi yamutemera amakubo awatali, nafuna omuntu amutegeera. Saabagambye mumuleke, nti muleka enjoyinga akadde kano, nti guno omwaka gugwe gwa kushayininga, nti guno omwaka gugwe gwa kubanga akola ki, ashayininga. Tiso abadde abasaba tebisigadde mubireke, n'okumukolako interviews ebitakwatagana ebikwata ku bulavu ye ne Honorable, nti ebyo nabyo tajja kubanga abawabudde. Bumubuuza ebirala ebikwata ku music, naye ebirala nti ebyo bikwata simanyi ku Rema na Makula, ate ebikwata ku Fiona Nyamutoro agambye tisijja kubanga mbiwa obudde, nti nedda. Nti naye mubuuze ku bya business, ajja kuwa obudde bwo atuule akuwulirize, mukoleko interview nga bw'oyagala. Naye nti bw'oba oyagala bintu bikwata ku famire ye, nti ebyo obudde tajja kubanga akuwa, nti ebyo mubyerabire era tokisuubirayo. Munnange weebityo, era bagamba nti omuntu bw'akula abaako n'ebintu bingi nnyo
byakyusa mu bulamu. So naye abagambye nti akuze takyali edikenzo oli omuto. Nti kati muntu alowooza alabira wala nnyo. So munnange webityo nkugamba kimu nti ebyo eviva wa boss waffe Big Talent CEO era nga ye president wa Federation Uganda is it National Musicians Association Federation rather not association ye president. So ebyo ebigambo ebimuvaamu era nga agamba nti yandisabye wabeewo okuba nga twe respectinga ajja kuwa ekitiibwa singa naawe ojja kuba okimuwadde. Manya bibuuzo ki by'omubuuza mulimu kubanga ate oba mweviira mu buntu bulamu. Mubuuze ebibuuzo ebiriyo ebikwata ku music atambula atya kakyakaliwo plan ki netodda mu bintu bya love ye. Nzikirize mbe nga mberekereza naye nga sinava wano kintu kimu kye nsobola okugamba nti mukwano watana subscribing ake kaseera kubanga osubscribinga ku channel yaffe ringinga that notification bell sharinga likinga ssaako n'okubanga oleka comment yo ebisigadde byonna byonna buterevu tujja kusigala nga tukuweera tujja kubanga tubikuleetera otegeere omanye biki ebigenda mu maaso waneno mu ggwanga Uganda. Sigala naffe tovaawo.